Oluvannyuma lwa poliisi okugaana Kyagulanyi okukola ekivvulu kye olunaku olw'eggulo, omubanda wa Kabaka Bobi Wine, muyite Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga ye mubaka owa Kyadondo East yategeezezza ng'olwaleero bw'agenda okubukeereza enkokola alage obutali bumativu olw'okulinnyirira eddembe lye ery'obwebange. Wabula enjogera egamba nti ky'otanalya tokyesunga etuukidde bulungi ku musajja mukulu ono Kyagulanyi kuba poliisi olunaku olwaleero enkoko yagikutte mumwa neyiwa basajja baayo abawanvu n'abampi okwetoloola amaka ga Bobi Wine era nga kw'otadde n'okuteeka emisanvu mu kkubo erigenda ewuwe. Maka. Maka. Okumanya nga ku mulundi guno bazze bamazeeko, bano babadde bagira ne bakola obukuukuulu bwe beegeyaamu ssaako n'okwejjukanya ku bukodyo bwe bayinza okukozesa singa wabaawo ekibadde. Eyaduumidde poliisi eno y'aduumira poliisi ey'omu kitundu eky'e Kasangati, Raphael Magyezi. Yadde nga Kyagulanyi yabadde alaalise okwekalakaasa mu mirembe, yo poliisi yazze emazeeko okutuukiriza enjogera egamba nti okwerinda si buti, ensanafu etambula egaludde. Bano bazze bambalidde ebikoofiira byabwe era nga badde bagira ne bakebera ku mmundu zaabwe, ttiyaggaasi gwe baaleese oba anaamala, enkoofiira nga bwe bazinyweza nga ne malikkupu zaabwe baazinywezezza si kuba wabaawo okubaddusa ne zibuukamu. Okumanya babadde bulindaala nga ne wekaba katayi nga ke kasaze bamagaamaga okulaba ki ekibadde. Tezibadde busa, mukyala wa Bobi Wine, Barbie Itungo avuddeyo okubaako amakubo ge g'ayolekera wabula ono naye asanze akaseera akazibu okufuluma awaka kuba babadde balina okumubuuza akana n'akataano n'okukebera ki ky'atwala. Era ono emmotoka ye bagyazizza si kuba nga akukusizaamu kabiite we Kyagulanyi wabula oluvannyuma lw'okugikebera nga temuli kibaddemu bamulese ne yeeyongerayo bo abasirikale ne basigala nga bakyagumbye. No, you open. Open it. Open. If you know how to open, because I do not know how to open it, I have said it in English. Lubega Ibrahim Kasinga, ku lwa wano na wali, Record TV.